zinaka chikoke akama jaka kuru ngane mutabani we mwari basara o ebintu bino wamanga baga mbate tucha ina wagizi alede tunaje tulaga chetuli nokola chiri ekintu kimu kwekutta omvubuka Robert Chagulanyi Center mtu mumizo musu then amaje amagwira gajja kubaga sobolo controlling amaje gafaga UPDF na amaje gabaga sobolo kwa resistance okubanti gakola chi galeta akavuyo so mu meeting ya isibwa yose utabaisira ya wa orders as a shoot and kill Robert Chagulanyi Center mu era nzizemba gamba lunyenti okutiba Robert Chagulanyi Center mu kulimu omukolo gwa Muhoozi Muhoozi ekimulume nnyo obusungu omuluma alaba nti banda Uganda bamu rejecting atasobola kufuga Uganda amaje genyini gamu rejecting agwa gotusobola tufuga Muhoozi public ya mugana Muhoozi ne mu state munyini mulimu atamwagala kati Muhoozi akozesa obusungu ekisoka aline nswalo aine futwa aine futibiz ya ina kumotima Robert Chagulanyi Center kati omwami ono ayagala nnyo ngabo manyi okuprovinga nti musajja nnyo yensonga lwaki ebiragire mbabimuwa nagano bikola nakose ebiragire bibi ekikulu kiri nti omwana ono ayagala kutta Robert Chagulanyi Center alage kitawe nti he can lead the nation era asobola okutta okusobola okuba nti asobola okulizistinga gavumenti ya bweberewo ne dynasty ya bweberewo so okutta oba okutta kwa Muhoozi kutta Robert Chagulanyi Center akikola to prove to his dad Jeno salimu sare, nono kojao, wata hata we Museveni, ti asobolo okutta, era asobolo commandinga. So chiri mirundi ebiri. Echimu chiri politically motivated, echimu chiri to prove nti musajja, asobolo okutta, era asobolo commandinga amaje. So omwami ono, achikozi sabu chibuchayi, futua, na kulaga chita wenti asobolo okutta, no commandinge chitu chonda, yesongaru wachi, alimu lwaga okutta Robert Chagulanyi Center mu. So katinja kutegeze ensi. Te wache alirunye, Museveni katacha aswara ya fuka motemu. Yensonga lwachi kati okuba masasi no kutta abantu tegachi alima ulide. Boba sobolo okutta omuntu ona wabagalide. Echo cho oda ya ise, shoot and kill Robert Chagulanyi Center. Mantu bagala okutta. Mulimu Honorable Francis Zakebutebi. Mulimu Nubinanili. Mwepo ne Chagulanyi Robert Center. Kati mission jibata ndi sokura kukutani kukutta kubantu ba Chagulanyi abamutambulia kompora mpora ogendo muke endeza kompora. Eta chino njagala chigende buli media group yoneli kuloba Chagulanyi Center please mbasaba nobu wombefu. Musabide sente banga dene nyoku social media. Muje enamba za mwe eza mobile na money kusimu za mwe. Otherwise muizo kere nchanga temuchalaba TV za mwe online nga zicha akola. Nafunye information ndi waluo abachai na wanaba ingizi wa mugwanga nganoba kula mu company ya Huawei okutandika okudestabilizinga coverage za mwezo unawe mwena mamulaga ngabako zise simu zimuteka ko zimusabira kensimbi nja kusaba Ghetto TV, Map Media simanyi uzona video coverages kwata president please enamba za mweza masimu zisaba sente muzije ku media Nemba musaba sere just mugamete namba za famozi manyi ne mujje namba za mweza masimu ku media bagenda ku hacking at TV bwamwe babujeko boba disorganizing echo chigwe kati awono sijja kuvaawo bakusijja kulwaawo kangende ku chat lesa kitofu olwalero webukeredde video ekedo saturatinga ku social media eyo musajja mutamanya ngamba omuwagufu alinga omuvule ekifa kimulinga nga battle ya lole Eya zenga Yesu ya katambala maso ngatadeke nkofira nga yebuzabuza nga fukana aba mukusoka badde nkofira na manana ajijam binonne bintu byabadde mukono nga Yesu yoneraba omwami ono yaze atambulya ku moto Robert Chagulanyi Center ne mission je tutategedde omwami ono kubanga tuchimanyunye nti police ekuma OHT Robert Chagulanyi Center eina kuwera kukabangali yayo na ye akantu kano happening de Police ero yabadde eri waggulu ku motoka Robert Chagulanyi Center mune nebuuza protocol ekumo mukulembeze yakyuse muddi abasirikale bano okuva ku kapangali zaabwe okujja okuyimira ku motoka Robert Chagulanyi Center mu okuba nti bagitambulirako waggulu ntekibuuza ekisooka ekyokubiri njala kubuuza security detail y'omukulembeze ebadde tambulira ku motoka ywaggulu yabadde razeewa ku sikaseera ako ntekibuuza ekyokubiri Ngawe magami enti, omwami olwalero ekayunga akutte omwami gomulabye abadde omuwanvu aine ebirevu bino ngayamba degalubindi. Oyo omwami bwabanga ali ku security detail ya Chagulanyi Robert Center unsaba with immediate effect mumurvoking ave ku security. Kubanga intelligent nti ne security ya pro ya Chagulanyi Robert Center yenyi jatambula nayo. Mulimu olukwe abantu abasasudwa sente okujja Robert Chagulanyi Center nchiddam Ku security details omukulembeze kuliko abantu abamu amanya sigenda gamenya naye nze nange yampadde info yange kuliko abantu amu abasasudwa sente okujja Robert Chagulanyi Center mu ngeri yo nesoboka
Mudeyo mwetegereze akatambi akafulumye misana ngaba kubatia gas. Omuvubuka abadde ambadde galubindi omuwanvu aina ebirevu owechi wago. Yakutte gas yakutte akakebeka gas akaga katia gas na akasumula na akakasuka kunte kundabirwamu ya motoka Robert Chagulanyi sentamu bwe kabaluse Chagulanyi nalyo kakutama ne kayitawo ne kagenda ekitegeeza kinzizayo ku information ginabawa nti bana basajja baina baina intention eyo kutta Robert Chagulanyi bebate bamusse baina intention eyo mulemaza abere wansoko mali myezi nanga ina damage either ku mutwe nga mujjemu eriso omujja ko mukono basobola okunalifying okulo okunti ali unfit kubati asobola okuddukanya campaign zino kuba bo bachagala mudde mwetegereza akatambi ako omvubuko oyo yasumuludde tia gas na musula kuchi ku motoka Robert Chagulanyi center mwe kabalukida kabade kagendo mukuba ate sigwe gusose sigo gokubiri so security details za president please nkusaba olwalero obod ngoma zo tudde makago nsaba otandika okwekenenya abakuumi bo benyini benyini va kubana electoral commission yakuwa abakuumi benyini boolina mulimu ensolima nchiddamu abakumi benyini boolina mulimu ensolima abakumi boolina mulimu ensolima wegendereze nye ensolima ezo before it's too late kati ngenze kubakumi electoral commission byakuwa nze unaku renyini rwaso kana bagamba sikirizganya na maje na police jeba wa Robert Chagulanyi center wabukeredde olwaleero mukire bulungi nnyo nti omusajja omutamanya ngamba eyadde musati eyakaperene engeri mwe byeru yaze ngatambula avake mabeka rumoto karuba Chagulanyi center mu nabako ekintu kya kwasiza omu kubakumi ba president owa electoral commission chesimanyi kubanga tetwategedde yabadde mukumi ki oba yabadde ono yafunye obuvune kato oba sikato kwabayiri kwe kuli gubakwasiza ekintu kye bamukwasiza kyatulemye kwa identify nga kintu kye bamukwasiza niyo kusinzira ku motion ngeri gye bakimuwadde mu fabamanyi ebyo abamanyi entambula y'ebintu naddala ebikozesebwa mu butemu ekintu ekyo bakikoze okukiswa pinga mungeri abamanyi engeri abali mu Europe oba bali mu Europe ne mu America engeri abantu abatunda mwenjaga kukubo jibajitunda mu oli ayinza okugula enjaga n'okutunda enjaga oli ayinza okugula enjaga natuka n'okusasula nga gwatunudde tosubudde kumanya nti waliwo business etambudde kyetuitwa swapping oli akuwa center namuwa akayaga mulundi gumuli n'ava una agenda kati ekyagenze maso between omusajja abade mu ngoye za bulijjo no police officer akuma Robert Chagulanyi center ekyo kyetuitwa swap oba brush kati brush eyagenze maso eriko question mark emirundi 10 nti yabadde etegeeza kinga to musajja oyo tumanyo nti basajja ba iso abatambula ku Robert Chagulanyi center so nja kusaba Mr. President police ekukuuma electoral commission erike ebibuuzo bingi abasirikale bennyini abawo bewerondira bobo badde na bebanga dene balike ebibuuzo bingi eri abantu abali ya sente okuli amolukwe ekyo nacho kitegeeri ku security details zo ekyo nga nkimaze njagala nyo mwetegereze movement z'abantu abatambula ku Robert Chagulanyi center kubanga nze bwe nali ntandika obaga mbako security zezo mukulembeze nabagamba nti basana betole moto nga bagitambula nga tebakiriza mutu nomu gisemberera enaku zino tichi chaliwo nabagamba nti omukulembeze tatekeddwa kugula kuwo aine moto kabiri zino mukulembera eze moto kabiri bagano zitekawo ekyo nacho ne kibeerawo ekyo kubiri ne ngamba abantu bonna bakola live coverage mulekera okogera location nokogera moto kwa mukulembeze weri nacho kyabalema azif nti namwe muri mu rukwe oluganda muliso mukulembeze location wali emoto kawali mekezi muliko nembaga mutani kokola details okumontalinga abantu bamutambula nabo amanya gabwe anigo muze naye musoko mmanyiti omuntu watuka kwa buzibu tumanyiti gundi yabadde ekyo tune kino ekyo kyagaana ne tubagamba nti omvubuka eyakutaka tambi ako okali codinga gwe muri mu mutufu gwe nalinjagaza backup convoy ekwata video emabega mu makati ne maso so omwambi yakutaka tambi ako big up erosa ne kirabo kya manyo for security reasons watu lazenti security ya program ya president yenyini ya muwe ya police elimwe bitulinza kuva kuntane kwa najikuba mu bituli era teliwo kati mukitegedde bulungi nyo akatambike namu akalabi ekirungi nzo mulimo ogwangi ngokoze ekirungi mutandisa kubera vigilant nyo ku instincts eza mukulembeza wa Uganda dako Robert Chagulanyi center nti mutandisa kubera nyo vigilant mukwatibwako mumanyi security bwetambula movement za abantu mutandisa nze kyenalinwana tabu mtu jarabere vigilant abelenga ina passion emukwatako kumanyi mukulembeze ali mbulabe musobole ko ile babira mukenyi ngasinze nilabira era katambe nakafunye ngakata nsokusalumiza ku social media wadekabade mubulabe nze ndasanyu senti abantu kati bali vigilant basobole okumanya che kitigenda maso ne kitambula ku mukulembeze wa Uganda mwe bali nyumbu bali ledala so njagala Robert Chagulanyi center please with immediate effect genda kweto commission oyogere nabo bomara ugenda genda ku high court okutekeyo musango okulonda bakukolinge off kubanga tetujja fiyo bantu bulunaku
nga yo abata tuchime na maji agabata siba na Uganda tetujja filo bulunda ku bantu baffe nga na maji agabata siba na Uganda nga ate kibatisa tekiri mateeka eto commission yeni ya wa guidelines nti abantu abayino kuba campaign mu kitundu gundi bayino kuwera nga police tebaziza michi tebaziza mimichi tebaziza makubo gabwe imagine kati bana basajjo butaswala ensiyo nechi manyi ndoba chakulanyi senta mu presidential candidate ne mutandiko mu blocking ne muleta amaje ne mutandika nokuleta ambulance za government nga muziletedde mu emigo muziletedde mu abasirikale kino kira galunyiti nimo munatu sobolebe ku Robert chakulanyi senta mu lemomotta mbala yirira temusobola kubuka musango guno ate eno the warning asina tandika video mukuru muhozi kanyirugaba boboli muguwa ddalu wandi ba dead daruli ogenda ba kuwa kudagala budenga bushali ekintu kyozanyira ko tochimanyi muganda wange ekintu kyozanyira ko tochimanyi ojaga manti oli mulukolo okutobala chakulanyi seta mugabo osubira mujja kuleta ekintu kyasula ku handolinga mumuloza mugenda kola ethnic cleansing but yourself you are facing a huge challenge towards your life and your entire generation ekyo kidamu nzeke nyinyi wanabukere enchi nabaganda robal chakulanyi seta mumuse sida mukola live until we marukola revenge kumu abantu mwene family ya mwe nchidamu nchogena no video mujazi sana mujazi tekayo nchidamu the moment you kill batu chakulanyi senta mu nze kenyini sida mukola live okujako kubanga making a show kuda mukola live nga namu mwe family ya motumazo jitu sako damage in and out echo nchidamu so mukulebu lichimunga mochitegera mukulebu lichimunga mochitegera haunvuda ungeze mmasi. Era information jinafunye, barabasajja olw'okuba nti tebatya, bali mu nteekateeka ekwata bannaddiini, bayite mu lukwesu kwesu okulaba nti, bakola enteekateeka, nga balaba nti enseba zibiribiridde, bakwate bannaddiini, babalete okumanti baba planninga nga bali mu mission wakati wa Museveni ni Charles Peter Mayiga nga baagala bannaddiini bakole nga ba mediator wakati wa President Yoweri Kaguta Museveni oba Yoweri Museveni ton wakarechezi Mayiga ya abirimu balete bannaddiini basobola okuyita Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri batuule boogere ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga bateke embeera wansi naye ng'ate bakola enteekateeka zino wammanga naye ate nga weewuunye be bamu be bali mu kulagira shoot and kill okutta abantu so kino ekintu Mayiga ky'oplaninga by the Mayiga nze ndowooza for your future and your security wandibadde weesonyiwa ekintu ekitibi ebyobufuzi bya Uganda sigala ku nsonga z'emmengo ensonga z'abyobufuzi bya Uganda biziveemu zino enteekateeka z'oplaninga okukola ng'osinkanye Kabaka omusinkanye Museveni ne Charlie osinkanye Kabaka Museveni bannaddiini okuba nti batuula basootinga ensonga z'ebyobufuzi mu Uganda abantu betwogerako tebali mu politics bano bajja kukupayinga ggwanga na kutwala buli kimu kusaanyaawo so mukulu wasaanya mbadde nsaba weewummuzeeko zino ensonga oziggyemu amalala kuno si kusala bimemeya ndoza ndibadde otuulako wansi zino ensonga si za kusala bimemeya si za kwewuusa si za kwambula bakazi ngoye zino ensonga za ggwanga abantu bebata bannayuganda bawa omusolo bino ebintu byemuteekamu amalala okuba nti mugenda kutta abaana b'abendi mugenda kubanga mmaliriza nga mukooye so kino ekintu kyomupulaninga Museveni asinkale Kabaka basinkale bannaddiini musobole okutabula Kyagulanyi Ssentamu mu mukakkanye oba ave mu nsonga zino eno ensonga nnene nnyo teri mu Mayiga teri Museveni kubanga bino ebintu bannayuganda abaagala change ngenze maaso onakura jo ku police headquarters enaguru Muhoozi Kanyirugaba eri tumuine Sabit Muzei nabala batudde mu meeting ngovudde kuyemba lejemba gambi kati nabagambye nti SFC yatwala over police era nenchiko ezitula nga zituliwa naguru zonda kati badde naguru watekente katika ezokutaruba Kyagulanyi Ssentamu meeting eni yabadde yabatudde naguru ku headquarters za police nga muli Muhoozi Kanyirugaba David Muhoozi eri tumuine Sabit Muzei ne batula ne baplaninga engeri bagenda okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu obo kumuddamu mukwata nenga kumukwata bagenda mumaliriza wepo nokumu assassinatinga mu assassination plot eno jibalina mulimba sub shooters bena bagamba keda ba snipers abasobola okushooting na mubanga radius ya radius ya meters 210 bambesa silimu jambude aveewo kinono bakiisiza nga tebalina gwe bebuzizaako okuba nti balina enteekateeka emukwata bademba musibe ne mukumusibe bayinza obutavaayo bebate bamusibe bagenda kwesa ba assassin bado betuita ba sharp shooters ba sniper omubesas mu mutwe bamujeo enteka teke nno etekedwa mu ewomeddwa mu mutwe Muhoozi Kanyirugaba eri tumuine
Salimu sale ne sabidi muzei kubanga already ensimbi bazirina ezo kusasula abantu banabagenda okukola omulimu guno. Kinono kitu jaruddawa. Kitu tuwala nti banabantu bali redde kubanti batekateka okulonda. Kuno okulonda kyali kigumaza. Era njagala ku Samu 7. Oba yosetu basira mtano wakarechiza. Ensechi manyi katoba tisegono seta mwle wafira wano. Amuse tagenda kuva ku Mars, tagenda kuva ku Jupiter, tagenda kuva wa, tagenda kuva ku Pluto. Museveni ne family mugere kuwa muselibati ya gulanyi senta. Urobu silubo mulina, nite musobola kumanya public, chichiru oza. Nite musobola kumanya anti, bulichimuka tipa chitegede, ne mutani koku retreatinga kumbeda za mwezo bulijo. Mumula gira daraba tu bintu bimokola, katu wanuwe nebuliza. Wemusobola udo kuje mundu, ne muku babantu emisana tukutukwa masasi. Enamba ya banda Uganda mkwate chilo nimbali nyise motoka nimbatu wala nimbazika maskule vizinga mbazo bata yen kanedia mwemukole debi kulabi nebyo butemu mwemwale ilwele mwata abantu wa meka mwemukole debi kulabi nebyo butemu nganese ba chichi echukole wa echilongo obudde buzibye kubanga information jena nti waru maskule zino zija kuba nyangu za kulaba the moment government ya mwevako. Just we need even to be told nyo to discover these mass graves. Era mwenda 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 kwa kukwati wachienkanyi okuwanga mwansaringa question izino is a mass grave. Kati miti ingeno mhozi, ya watu demu, nemu chiaringa, nemu gati chakura nisenta mwenda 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 misango ja treason, sina chindi mwukubile kutuangu mwani mwagambi okumuta. Na ye mwusonga zino njagala mwenda mwama ala, nti omuntu wabanga presidential candidate ni mwuta. Mwine chizibu cha mwina, nti information ya linki za jemwara vieko. Mwaba demo plot yo kwa plot assassinating omuchara omu ya liyo mwanyi mu Pakistan gubaita Benazir Bhutto. Musoma nyo butabu bwensi, eziba demo butabu yangu kuna dambi obufuzi, katezi fukuba dictator. Kati emu kustore ze musingo kusomenda kuzuno. Ye story yomugenzi Benazir Bhutto omuchara yali political giant mu Pakistan yali ayugumya Pakistan yonna na ye bobage na mu campaign wazo muwandisa Benazir Bhutto yakubibwa amasasi agamu jja mu budde era campaign nezige na maso nokulana ne kugena maso tewali chako wakati namwe muli mu kataba ako namwe ge musoma gali mu Pakistan chemba muwagala mu Talibat chakula nyiseta mu gali mu campaign mu manyete mu muonye mutaniko kolebele muwagala so eno theory ge musoma yali wa miaka jadda katuli mu practical atetumu.com era enseraba jukira mufuze Uganda for 35 years mwakola system eyokuwavuza bana Uganda nimuluza tebategera kati bakoyo bwavu bagala change oba kyagulanyi mumuse oba wali enchoka chuka inoko jja neche muino kola muino ko walo kutto muntu yenna aitwa presidential candidate most Robert Kyagulanyi center obutabo musoma bucham. So eyo system je mulimu mutute Robert Kyagulanyi seta mungere mje batamu Benazir Bhutto mulozenti baye bamusewa agwira ekyo kichija kola Robert Kyagulanyi seta weyadde mbitundu bya Kayunga najja jo nakula campaigns yakoze mbitundu byakoleddemu kubamu kuba sporting directors aba sporting ebyokwerinda na dalanga bakozesa emitimbagano nokozesa satellite ba sporting ze drone satu ezabadde mu banga mu space ya Uganda. Drone zizi no basi wende kuidentify inga ko drone emu ya Balak Olande. Na bagamo msajo muizi la hili olio ya gula etakalie usika. Oyono msajo muizi la nenga muadili nga mitu ya kuruanyisa. Na bagamo drone zizi nezimu zibira Ahmad. Wanga zili Ahmad drones. Katimu drones ezuze nesatu kwa mzaba deko. Emu baji sportinze ya muami yoyo. Balak Olande. Endala jiba sportings yabadde ya kitongole kya mawulire kyensiyo nasija kyogera endala yaba myok sporting okutegeera okusinzira ku system jiba kosiso okutegeera drone yok sat so drone bills abadde identified drone yesoka yabadde ya Balak Olande it's a armed what armed drone drone yeyo kubiri yabadde ya kitongole kya mawulire kyensiyo na ekinene kyekyade kisindise drone yeyo kitegeeza ki Museveni wonna woyita bintu byonna byokola ebintu biri covered babira bulungi. Na enja yalaba tegeza. Ebintu bingi nyo ebigenda maso. Omwami oyo Balak Olande na baga mati mafia adilinga ne muhozi kanyirugaba. Drone ezalenge dua ngaziri mkwaka mbanga. Muso polo kuloza ntipa sniper bayi nzo kubanti bagenda kuva mu distance wa kutushoti ngalubat chagulanyi sentamo. Ngane drone eni yaba demo bange yomu ya yon. Zezimu kusniper zili amd esobolo kusindika esas. Oba kazuka kwa nane kaje ne katuka kubati chagula nyi senta ngate mutegede waje kavude ne kamba ne kamota mulabe incidents yabadde mu Iran yabadde o scientist one nuclear yakubidwa ebyasi ebitibu natibwa abamu kubitabadde bamundu zade drones ama drones ezamu sindikidwa ngazi controlling by remote ezamu kubibesa nezimujja mu budde so enteka teka nyingi mu 7 jaina eyokulanti amazaro bati chagula nyi senta mu omusu
Naye drone zizino already zimu zaadeza mazo kudai okwa identifying wa ngemu ya balaka Olande oyo msajo muizirahili aina drone zezo, aina drone yeyo. Emu ya dea chitongoni chama ulide, endala identification ya yelemi okutegerekebwa, yesongarwa chitula banti drone zezo. Fetu wandibanga tuloza bana basiri kaliba wansi, nenga ate omugemera wala gulugunzo kwa guluwa, guluwa gulu. Sonde chonga nchimaze njagala genda kuchilala. Ensonga endala era ya byakwerinda. Nja kusaba mwenna abali ku kovo ya president, mwenna abavuga abatavuga abakavaringa. Please njagala mubere ne discipline ngomukulembeze wabagamba. Bana basajja banonya cause eyokutiyo kubatta nga baloza dimba chokozeza. Yonaje muyise mugenzo kulanga ba officers abali ko bonna. Kuliko abali mu ngoye za bulijjo. Bari recording a video ni bakubane bifananyi soka webuze polisi ya Uganda yatandika dio recording a video yatandika dio kupe bifananyi na bagamba bana basajja bakola kitu ita profiling bakugamba chigambo profiling nyinzo kujja mu kitundu nenkola mission ngambri mu kuandika ebintu byonde ebigenda maso ndi mukube bifananyi abantu bane bakube bifananyi babasindika oba video zino zikozesebwa ngo obujulizi bana babatu toba kwata okubatu aloba tunya mu kicho cha chambers. So mwegendeleze nyo abantu bemutandise okutambula nga balimu aba profiling abakola abakwata coverage abakubebifananyi baba ina abantu specifically bagala okurecordinga bakoliko profiling bamale basindika information eyo gyebe ino okulaga mwategedde akawala bwe yalinga achali bwe wali mugenze side zeno mu west oba side zeyo nyoro okwalika akawala kumwagenze okuje profile yako no jijayo nga akawala kasia idio fisa era na kwa police nenga bokasaka kute kamera kali mukuliko ninga nokube bifane tuza kuzandika kantu kabula iwe nyo nenga adina ko kambega ka government so mwegendereze nyo abantu abatandiso bakola ko profiling na dala kuli kuchi ku Trump ku convoy ya mwe mulimu abantu ba state anaka kule kitongole cha iso okubanti baka varinga abantu bamwe bagenda bajja ko details okubalo bajja ko details no sporting abantu kibagenda okwata bantu chawo vunanyizwa jukira bana bada mission eyokendeza squad ya bachabula nyisene ko kubamu omuntu omwomu sina chindi okutomera okendeza amanyi ga abantu no kubalo bachagira nyisene bamujja ka abantu okendeza ebintu byabwe abasajja bano balina chebaluwana okubanti bagezaako nnyo kulanti Uganda bajisa wansi bo bakwatemu bya badduke. Mukuduka kuno bagenda kule kange gwanga balikaliza. Mulikulikaliza, bwana banga kumyongera kujja ne details lwachi mu 7 alimedde mu gwanga ngayagala kuwa yegwanga liwo China kubanga China emubanje sede byane nkadde. Mulukunga na mu 7 yasemba lumugenda wakati we ye ne mukodomiwe kutesa ne mucharo genet mu 7. Ensi Uganda baji mogejinga ne bajiguza China officially. China etubanja trillions and trillions of money zetacha asobola kudda okubanga sede banu razijayo bazigabana. Ezo details njja kujja nazo. Esende mekazi baafuna, banka chezi tubanja, eze China, nenga meeting yibasembe jemwala mwendanga bagenze China, yowere Museveni, obaye yoselu tapasilo mtuanu wakare chezi, mkazi weje neti Museveni, nekutesa, ba mogejinga Uganda, era bajitunda da, bajiguza China. Sunu ole ita, muja kulanga China, taking over, kubikubi, ntomu ebya Uganda, omuve nsimbi, ngebirombe, revenue authority, ekisawe che guanga, nebi company bila byo na ebizibwa mu nsimbi nga na mayingo ga Uganda ga inzo kutwalibwa nga bana basajja baga tutte amazo ku monigeji nge gwanga nga bali tutte kati na information jenjera bawa mulyoke mu mayinti ono musajja tacha ina cha atwagaza ata bantu bamukoye muina ne ka video kemuke do kula ku social media nga minister kubaita anite minister wa investment aina ji agenze wabo bamugambye please tuwesonyi wagenda twako ko wadda erani te yaswadde natani ko kuwanikebe mugamba agenda twako ko wadda chitegeza anti ne ku ground abantu benyiri bako wadde omuntu yenaitibwa owa enale tebachagala kumanya kubanga bagala change kati muddeyo mwaka gwa 2018 ino information ngenda jiwa somera bulungi mu mayiti bana basajja tipatu agalira ko ddala mu mwaka gwa 2018 mu mwaka gwa 2018 ngenda kuzo mwezi 18 omwezi ogwo mwenda nchidam enakuzo mwezi 18 omwezi ogwomwenda omwaka 2018 Museveni yayitibwa omukulembeze wa Kata gobaita Kamel namuyita kubagejo butongole ekata ngechamuyisa okujje Kata okuchala ko yayina ensonga zali agalo mutegeeza nga ina offer jali agalo kuwa egwanga Uganda wepona abasiramu mu nsonga ezayisa yose tubasira mtanu wakalichozo gende Kata
Kamil wa kata yamuyita ngayagala muwa ofa etia yamugamba nti ensi Uganda elimu abasiramu atenga Uganda njiraba eri situated bulungi mu Africa nandi yagadde okuzimba ekisaawo bache tuita hub enene mu Uganda nze njizimbe ku sente zange enyonyiza nzisobola kubanga zigwa wawo ateera situlu nga nsasula emisolo ebitundu 15 ku 10 ku sente zo neza ndibadde zinsasulwa nenge ekisaawo kiri kutakalya mwe nge ekisaawo kya mwe Amiru ono bwamalo kuwa Museveni ofeno. Museveni buyali ngana atero kudamu agamba Amiru ono. Mungiri echa mwota kizo wama ulide. Omusajjo ono yagamba Amiru wa kata na mugamba. Nti sentezo nzo wandiba dozi impa. Nengenda kubanga ndaba engineer. Ninabu lichimu nsobolo kukola ntichi. Nsobolo kukola kisawe chino. Nenchiteleza bulungi nyo nosanga chuwede. Omusajja ono chamo jamu mbera na agamba silwa nko musajja mutumba vungono. Ero musajja kenguwe kata. Yanyiga na manyati ono musajja tayagali za guangalie era yakwata ekisawe kino bulambalamba nachiwa omusajja gobayita Kagame muchino Museveni kenyini nga Kamiru tanaita Kagame Museveni kenyini ya gamba Kagame na mugamba waliwo diru eri mukata gendo jirabe era Kagame yagende kata diru bajimuwa era ekisawe kibazimbe kibazi waliwo ekisawe choku kibazimba mu guangalie Rwanda chino no Museveni kenyini ofa ya juwa Kagame nga maze yo kusabe nguzi ojisa wano musajja kubanga ye bintu ya kulia send. Mungeri ye mu netusubwa omukisogo kubanga tuwafunye investment ya amaanyi mu gwanga.